Enkoma mawanga mwana uwamame ewonye ndwadde za sexi kwepinda mu budde w'ekiro ebiseera ebisinga gamazima abantu balwadde okwekutula bwe balwadde balwadde ndwadde za infections balwadde ndwadde za kabootongo balwadde mwana uwamame ekinaanaasi naye endwadde bw'obanga oyala okujjanjaba endwadde ya UTI oba eza infection zonna nziku mwana uwamama kana akamuli kankoma mawanga kakola emirimu mingi okuwonya endwadde ezo mwana uwamama manya bamuta Dr. Kansi wali olidde magezi musi Mona Wama, Mandela, Kusomese, Kubonero, Obuleta, and what is the infection? Not a Gatuno Gamas Madeka in a Kabotongo. Kabotongo, Mulwala, Mona Wama, Otan Kokoverango, Siwa Gomosaja Kumutuego, Adoko Kumuchara, Noverango, Siva, Wansi, Mubuchara, Mona Wama, Oinzo Kuberango, Ofuni, Amawa, Agavera, Negafuke, and Covating and Covon Nene, Mona Wama, Eze Yurukirida, over Ezaya Rukirida, Nezveranga, Njeru Kirivu, Nezvanga Nene, Nezi. Naye nga zikusiwa ku bizaabyo mwana wa mama okwekutula mwana wa mama towetawanya funa akakola kagundi kenkoma mwawanga kano mwana wa mama ogatemu omolola ogatamu omolola tandika okubanga obifumbanga nejjiri kitoliera bidde onomugavu togwerabira mwana wa mama onobanga obifumbye bulungi nebyesera bulungi naye kana kana akamuli kankoma mwango oyina kubeera ng'okafunye n'okabeera nga ofunye obukola nga buwera kutofuna kakola kamu ogenda komekereza ng'owonye abakazi bangi bayina ekinaanaasi n'abasajja bangi balwala ekinaanaasi naye nga tebamanyi kino gamazima bayina ekinaanaasi nga tosobola kutegeera kino oyina ekinaanaasi mwana wa mama obanga oyina ekinaanaasi gwe omukyala oba gwe omusajja mwana wa mama osobola kutegeera kino gamazima oyina ekinaanaasi oyina kubeera nga oyina obujimbi obukalakata wansi omulimu abantu abayina obujimbi ku mutwe oba ku lujja lw'obukyala bwabwe oba ku lujja lwa mutaka waabwe Africa waabwe mwana wa mama osobola okubeera nga mubibeera nga amajimbi ng'ekisanyi ekikwokyeza lwolanga okubanga wetakula mwana wa mama oyinza okubanga oyina ekinaanaasi osobola okubeera ng'osiibwa oyinza okubanga oyina ekinaanaasi osobola okubeera ng'ezimbye nga yonayonayona ŋŋamba mutaka waaki olujja lwa gundi olujja lw'obukyala netandika okubanga luzimbye osobola okubanga oyina ekinaanaasi bw'obeera ng'oyina ekinaanaasi mwana wa mama tewelumya mutwe akansi wakuwadde eddagala kino ekikoola kino ekimuli kyennyini kiyenge womala okiyenga wooti womala okiyenga kitandika okubeera ng'okisiiga ku private party yo ŋŋamba ku bukyala bwo wali private mwana wa mama amanyi abampita Dr. Kansi wali olidde magezi nabagamba eno enkoma mawanga kino ekibala gamazima tekyongeza libido gamazima n'obeera nga gamazima olina mudu y'okubeera ng'oyagala okukabala okwekutula nawe omusajja tino tolina manyi gakisajja weekwata enkoma mawanga lwakuba eno enkoma mawanga yange ento tennaba kukula bulungi naye nga ssaawa yonayo nejja kukula ate bino ebikoola gamazima bifunza byongeza libido y'omukazi katika omukazi ayagala okufunza gira bino ebikoola obeere ng'obifumba onoobifumba ogenda kukomekereza nga wansiwo watandisa okubeera nga wafunda ate otawazayo butawaza ate nga ne libido yo gamazima oyongeza libido mwana wa mama emirandira gyongeza obwagazi nammwe abakazi abatatuka ku ntikko ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri gamazima ng'osamula busamuzi enkola ips liseereza terikaliza liwoomya emmana n'okubuguma lirwanyisa endwadde za infections ennaku ziba bbiri gamazima nga etobeeredda butoberezi ntunda eddagala kino banzinira bwereere mulimu abakazi bazinira okwereere okwekutula omusajja nga waava ewaka akolekera 15 akuzinira ku mmere ate nga emmere gyakuzinirako akuzinira kawunga keyaguza ekiro n'okukuba empi n'akukuba empi mwana wa mama tubeere nga twefuga obufumbo tubeere nga omusajja asobola otuwa ssente mwana wa mama ntunda eddagala eriina amabeere gano agagwa ngwe obeera ogenze ku buliri ebbeere erikusooka wansi tewalumya mutwe jankuwe eddagala genda okuzzaawo ebbeere olifuuka ettutu mwana wa mama ntunda eddagala eryakabiina eddagala lyakabiina akabiina ako baakatongoza mu uganda nditundira ddala n'obeera ng'opapaza nga bakuyita mama kupapaza kimama kikupapaza okiraba tindi kitandisa okuyitawo mwana wa mama ntunda eddagala erisika ebigaaga wadde mulimu baminisita abaagala kino ebigaaga baabiggyewo naye lwakuba bo bawe oba bawe yamusabye ebigaaga yamusabye ebigaaga kukoleka sitandi mu buyinza kati kanteekewo etteeka ebigaaga babiwerere ddala ndabe oba ono omusajja n'addamu okunsaba ebigaaga temweralikiire ebigaaga bikyaliwo